yawafu tetulina masanyaze kakabala wowe amakubo gafa gumikiriza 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 wandika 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 kakati bali wali yeka yawafu kakabala mama mama tetulina masanyaze tetulina mazi nenga ali wali atembeeto musajja w'emyaka 80 plus atakyalina na vision gyalaba wabuwa okwekuumira mu buyinza n'akakundi k'abantu be n'obugagga bwe n'okutya kuba kakati ne bw'abaana ayita ku kkubo bano bamunyagwa banneewunyisiza olumu mwana wattu munyagwa naawe mukulu kikonyogo bw'olaba emmotoka ezo bazisibye tebakisibatirwa kuba bakole kkubo omukulu abaana atera okuva eri entebe ku ofiisi agire Kampala ne basiba essaawa ezi mbu atya kati ne bwalengera kikamunye nga kiyitawo kakati lulijja nze kyenkugamba tewali kibiina kitabeeramu disagreements. It is in principle nti buli kibiina mwenna bwe mubeera wali igwe baga kino si kibiina kya byabufuzi kubanga ekibiina ekyebyobufuzi mubeeramu bayita ba think tanka olinakuba ti egwe kyolese nga tekitegereka era nze atimes nga ngenda okwesimbawo nalanga nga wano Kyagulanyi ng'onkyaza tetusinkanye lwaleero n'abala ne baga nti emunyenye yakira magere oba ojjukira ekigambo ekyo ng'okuliriza nnyo gwe wa DP atowagira Kyagulanyi kubanga mukulembeza alimu ensa teyeetaagisa kulowooza nnyo omulaba byakola ono mpulidde anyooma Kyagulanyi nenjagala kukugamba bwe kuba kutambula gwe tirya kumanyi ne bwe mutambula naye wali ku situiti bagamba oyo waawantu nze nkumanyi nti oli wekakabala naye oli otugeri gweba olutuukeeri international president Kyagulanyi gwe nze nkumanyi nti oli wekakabala era nkulaba mulinda owekakabala wuuyo akaabira emmotoka ye gye baagira mu biseera byeddagaje batalirwa n'olwekyo ffe tumanyi ewaffe tulina ebinyonyi bibiri ebitutawanye nnyo naddala ffe bwe twalinga tetunafuna mazzi gano ga midumu gana mazzi ag'oluzzi ogamanyi tulina ekinyonyi kye bayita naddibanga ne kunyukunyu kunyukunyu asiikuula kunyukunyu ne naddibanga basiikuula butebaagala kulaba mazzi gateese kati mwe mulina okumanya nti kunyukunyu wamwe ali mu state house naye mu kifo ky'okutwala amaanyi gammwe kubanga neewuunya amaanyi ge mukozesa wano okulwana singa mwagagatta ne mugamba yes kakibe kibiina mubeera mwakulembera ne tumanya nti ono yatukulembedde lwaki temugagatta ne Kyagulanyi ne mugamba ekifo ky'okulwana eno tutemeeteme kubanga ffenna tulonya nkyukakyuka why can't we join Kyagulanyi tukulere enkyukakyuka eyo owekitiibwa Kikonyogo n'owekitiibwa Munyagwa balina mu kibiina lemeddwa okumalawulirizakuba nti nakugambye nabadde ndandikano bwe nakugambye nti obutakkaanya mu kibiina waliwo obuli ku principle buba nomo watekeddwa okubawo mechanism emalawo obutakkaanya mu kibiina ati kyembadde nkugamba if you are to convince people ndi bumukwata eggwanga musobola kyembadde nkugamba obutakkaanya buyitirivu nnyo butya nga buva ku ki eno yina Honorable Mpuuga ne banne kati tonzayo Honorable Kyagulanyi ne banne baani banne baani kubanga kakati mwe olina Najja Nankumbi President Kyagulanyi bwe yavaayo n'agamba nti mu principle kuba ndadde nkugoberera nnyo gwengo owagiranye akabyo byakaba Mpuuga President Kyagulanyi yavaayo n'agamba nti ffe tetukkiriziganya na bulyake zino sente zizzeeyo mu kyama ffe kye tukugambye tetukkiriziganya nakyo gwe ne banna abalala ne mugamba Kyagulanyi awalana muganda munne abalwanira bifo naye ng'olaba abalwanira ebifo Kyagulanyi yafuula Mpuuga kyali he was no body nze nkugambye namusangayo mu palamenti naye nga terinamuwa bwa shadow minister bwe najja mu palamenti bamunyagwa munyagwa ojjukira ne mumpa obwa shadow minister ne kakati era ndi shadow minister naye ono gwe mwalinga mulwanirira kuba tubalaba n'obukundikundi era ono mulaba ono agobye simanyi Mpuuga nopwegudde ne tuvuga nti nedda mu principe ebibiina byonna bigamba nti obulyake bubi kakati wano bwe ndabye oweekitiibwa Munyagwa ne mukulu Kikonyogo ffenna tulina okukkaanya newaakubadde muganya okukkaanya nti Museveni alina omukono mu butabanguko buno buliwo era yajja n'enkola ye eya divide andiru lwatabudde tabudde kanisa n'abasiraamu yabakutulamu simanyi bano baawa
kingdom zazi kutudemu watu la uli dija kubawu mkuru ono bwetu kuolera awamu tasobola kubera wo kakati ura yenso nga luwacho uraba mburi dona yokira mbushimai mwena aremu feturu wamu mwena aremu wali wona akabinja kapiero yu kati wetuwa uru genzo kuraba uli dija gumitiza wandi ika wandi ika tobu uja kwetuna chibuzo chilikumula macho uza tubade tuchari yao mti mwena aremu evudeyo piero yu umukuru mutabani jata deo kubo mutabani tata ya mugamba mbubuno buwaka baka mbubeba gendo fuga tubade tuchari yao ngo mutabani ya gamba ati kwe mkori mubi nyo kwe sima njisaba bi na mbubu kwa kutomulio kwa kwe nunga kwa waka kwa tona tunga kwa mbubidi wawe kakati nze chemba denku gamba mkuru mnya kwa chemba saba mwingabe FDC kingi Solomoni echa mfulo kubaka baka omugeze nyo femu Bible kwe tuogera kubamuletira very simple test nga abakazi balwanira omwana omukazi omwaga mumwana tumutememu omulala naagamba ti aha kubabonde bali bamukayanira ati wabwe abe katonga bakayanira baby wa baby ti wabwe nabe najja nakubi bamukayanira ati wabwe ne bamuleta King Solomon nabayita mu lubiri lwe magere nabagaba bashebo mukikike mubanyabo kike mulowoza omukyalo omu n'agamba omwana tumutememu wakiri tufena tumufiru wabuli omwatu aleko omukyalo omu n'agamba tulwo kubona omwana waffe fena tumwagala wakiri gwe mutwale nenze sikiriza kyakola ki kyakumutemamu ekyo nekiraga King Solomon okuba omusajja owamagezi amangi ennyo kati bano abali e Katonga they are not junior politicians. Nize siri FDC na yenzi kiliza antivesi jana contribution ya teka kunchuka chuka. Kuwanga fetu kiliza mchuka chuka. Tetuli ingabe na aremu. Aba seka. Hey, Museveni aberewo. You don't know what is going to happen tomorrow. Museveni akade mkwaisisi. Kwaisisi ya yenchuka chuka. Bole mera oba genda kuchu soboti oboti ya. Kuwanga fetu wa ituro waza. Ntuluo kubwa mkuru ono ya ita musikoze ruwera. Nyumi entalozi ya ita musimanyi Mozambiki wa. Nti bwanafuna obuyinza buno agenda kukola gye bayita peaceful transition. Naye buli watunuulira obugagga bwakuŋŋaanyizza ne banne obw'eggwanga. Wuliriza ebigambo byange nga mazza. Obugagga bwakuŋŋaanyizza ne banne obw'eggwanga kuba kati eryali eggwanga. Okkiriza nti Katonga ina contribution gy'ekoze. Of course, nze era nagamba mukulu amuli ati oyo. Atulaba. Ne mugamba bw'oba tokkaanya ne munno. Tomuyita diikuula openly. Kubanga bw'ogamba nti noti nze sikanya ne munyagwa kabe kikonyogo naye bwe nsanga nga be Katonga batudde nga fena tunoonya nkyuka kyuka ya nsi yaffe nga tuli mu nsi education system bagise nga tuli mu nsi ebyenfuna byafuuka byabalondemu nga tuli mu nsi ettaka ly'abantu lyaffe byonna baliwamba kiro na misana nga tuli mu nsi ne tumala emyaka esatu nga tetulina na central bank governor ng'omusajja ayimeeri n'agamba nze governor mujje yamakuti ya mutwale mwegabanye mugende mugule kyonna kye mwagala nga tuli mu nsi nga buli muntu yenna abuuza munne kiki ekiddako bannaddiini tubatya nabo batutya ffe abagira n'olwekyo ffe bwetuba tutunuulira ab FDC tubagamba waliwo ffe speaker wetubeera mu paalamenti n'agamba oda munyagwa aliko mu paalamenti sikaga oda ate gwe noveri n'ogamba n'otandika okuyombayomba kuno tukimanyi nti kati ekiriwo kulya waliwo bannaffe Museveni bawadde ssente nga balimu opposition ne bwe kabakaana Katonga kalaba nti naye ono ogundi enneega yajje yeegaayamu nga alabika alina kyalya waliwo abaagabana ne ku bipikapu bino ebyagundi ab'opposition abaagabana ebipikapu bya COVID nabasanga ku mukutu gwa leediyo ogumu nga bayombagana wali naawe wajjayo kipikapu naye nga baffe b'opposition bino ebya COVID mugundi ewedde n'omu wali yapatwa naye ne mbagamba nti ne wakubadde bino mubyogedde don't think the voters are their fools nti abatulonda balaba neka naye kungu ono agikungu kati tulaba gyatutwala naye olw'okuba nti kungu talina gyatutwala tetusobola kulowoozesa bantu nti 100% kungu muki mubi era ffe kyetubasaba ab FDC tewali kibiina kiteredde kubanga mukulu Museveni obuvunaanyizibwabwe kati bwalina kutabangula bibiina bwabitabangula isurviving yeno gundi ye gye yakola bagita batya gye bayita 50 year master program yabwe yalimu ebintu bingi tugyewo ebibiina tubavuwaze tugabana eggwanga tubafuula abajega okay, sibu omukulu ono muwaaka.
obuzibu bw'ebina by'obufuzi bwatandikira mu 1986. President Yoweri Museveni ye bwe yajja n'asooka agamba ffenna tusooke tukolere wamu, okitegeera? Dr. Semwogere ne bakiyingira, Sebana Kizito ne bakiyingira, Paul Etyanga ne bajja, abantu bonna bajira lisandawula bali abadipi ne bajja bonna. Kakati ate batuuka mu 1986 bagamba tugenda kulwanyisa gavumenti gye twakola ki? Gye twakolera mwe babayita bakatwewungu. Kakati ne tubeera mu mbeera eyo. Kati kye bandiyise opposition ffe nga tuddayo mu NRM yaffe tugamba nti kakati ffe yali 2005 nga tudda mu bibiina by'obufuzi. Kati abantu nga taata wange Dr. Poka wange Semwogerere olw'okuba baali bamaze okuyingira NRM ne baweerereza wamu naffe twali tugabana kyenkanyi ku byali bikoleddwa. Era bwe baddayo mu bantu okujja mu 1996 najja okwesimba oba amusimbiranga bitooke naye ng'akalulu bakamumma. Naye nga bamwebaza kiri nti munnange walina akalulu ko naye omusajja yagenda n'akakuwangulira nga gw'otidde y'ono nga bawa Museveni. Eyo ne tujja nga tutambula. Ne wabulwawo omuntu alina akamoozoola akawera ayinza okujja okwesimbawo nga Semwogerere awedde. Ne wabaawo vacuum Besigye n'adduka mu NRM najja akwatira opposition ya Uganda. Era nze amunyooma naye muyita katwewungu. Kubanga wali wabuzeewo omuntu. Kakati ndoza gye tuli mulaba. Kakati tugenza okumaliriza nga ne FDC iyo yeetemyemu. Balese honorable Kyagulanyi olwa kukolita gye tulaga. Awo nabo beetemyemu. Kakati bino byonna ebigenda mu maaso singa mbadde wa FDC manene nabaga nti tubinenyeze kukanukiza Besigye. Yagenda kubugumirira awo nze mpaddeyo obuyinza ekibiina kigende kironde. That's where the second problem was. Eri yasooka givweko eyabali abakulu benkubulidde ne kakati wanu olunawaayo obuyinza bw'oba otandikanga ekibiina ky'ebyobufuzi ate temuyiga folooza tuyinza okuddya Pulezidenti Museveni ne tumujja mu kintu ekyo gwewaliyo ng'akirowoozo kitandika ayagala okwefuula akimanye nnyo kyovola abantu bakyakayiga be baakikwata ne bakikuba ekigu. Kakati Besigye ali ku ntebe alowooza njagala kudda kyenawaayo njagala kujja kyekiriwo aba ayagala kudda. Abaana baamusinza amagezi bagenze bateeseteese okulonda ebifo babigabanye bulungi jjo bano bagundi bahonale omunyagwa kati badiikuula ali mu pulogulaamu ali mu nnyimba era bali baagaye nti abo badiikuula abeegindi kati diikuula ze wano atandise okusuna endoogo simanya yimbira bikisi kyabijjukira bijjukira. Engo kati tuli mu byango badiikuula bawulira adakuwa kyakulabyako. Kakati bw'oba ojja kutereeza ebibyo bwe nabadde mpuliriza Poa n'agamba tugenda kwetondera Mugisha Muntu. Mugisha Muntu bwe yali afuluma FDC alina statement gy'akola, the future will tell. Time. I think time, something like that. I believe in time. The brains that can steer political parties in this country ziteekwa kuba zaaliko mu NRM. You say that again? The brains in this country that can steer political parties to success must have served in NRM before. Kyobola abakyagulanyi they are struggling. Kakati Mugisha Muntu comes as an intelligence officer. Honorable Muntu ajja as an intelligence officer. Era ne Besigye kyamuyamba ekyo ntino twamuwa training. Kati Mugisha n'abagamba tuddeyo wansi tulonde structures nga bano bagamba nedda gusirika bakuwadde obudde nze nakomye wate gwe munyaga bino byebadde ogirira wano genda maaso mwamulindo. Kakati olwaleero byeyalangirira nti obudde bulitubuulira ate obudde tebulimba kati bye bino bye tulaba. Kati mu byokwekwasa Pulezidenti Yoweri Museveni n'ateekamu wano ssente, this is madness. Museveni talina budde bulowooza bizibu bya FDC, is facilitating them. Abawadde ssente, abagambye nti buli kibiina kirina baka mu paalamenti nkiwadde ssente. Essente ziizo twatuula n'abo aba FDC eyo yaliwo ebiseera ebyo nga tutuula mu kibiina kyaffe kino gundi yaffe eno iPod
ne tutula Salamu Musumba was there go bagala okuleta ngo mukulembeze waba be Katonga ne batula mu meeting ine tukanya buli chimu ne tuogera buli chimu ne tukaga tugemusabe president Museveni government etuongere kusendeza gena mu bina byofuze bingi enkera batwagende munyonyo obutebe bwa bwali bukalu bwebulu ne batalabika nenga batukubira amasimu tuli wa mufenna ku kya sente okulinya ko fekale era sente ne ziri nya ze zinokati ze bagabana kati ate omuntu aba facilitatinga FDC ofuna UPC ofuna DP ofuna NRM ofuna fetu basinza akola kwa watu ina abantu banji kati ate omuntu yatandika to gamba nti ate kye kizibu kya FDC ne omuntu yagamba nti tewajja kuba bibina bya bufuzi bimuvuganya mu 2021 baba ne bamusonga mu lunu baba chama kakati president Museveni echo yachogera nchijukira yeri atunulira obunafu bwawe nze kugambye wotunulira bino ebina byofuze ebiri wakati we don't have the opposition era for the treated we are not panicking as an are tugenda kuuta akaluka bila bili mukaga ngabo kitabangawo kubanga abantu bosanga ono yakubiriza okulonda ewaawe nakase kudalire owa DP ngateka okulonda kwa NUP baliye yulawe bizu ya kudalire ebizu bya NUP imanye ebiriwo bimala tetwetagala biingira mufenga NRM nonecho nze kyenduwoza opposition yetu yambe by the way kitukabya amaziga fwabamu twandi akadde okulaba ko opposition eri sensible and I'm using my words selectively we are yet to see opposition mugwanga lino ekuwa okusomozebwa kubanga ebibozibozi byabwe nibwo abaluta maguzinga yayogera nibwo abamunyagwa bagera kugamba Museveni and Museveni is still here naye mukola ki mwe munda internally okwetereza nga opposition ono munyagwa nsi we FDC oyo muntu wakanukiza besije era oyinza okuvuma FDC nakuleka naye yogera kanukiza besije mugenda kuwao nze kyevola namutudde eno kwa nategedde nja kwogera statement yangu nti kanukiza besije ye problem yokufafagala ku FDC kati njala kumaliza na kino FDC ya kubibala bya defiance bakole ekibiina ne bakola obubundo obadibu wa manyanga butsonde gwansmanyi bitibiti defiance kati defiance je mwasiga mugwanga egamba bwe bali ronda abakulembeza abatuufu fwe tuli bawakanya okuguguba kuguguba era kakati ezo zensigo z'ebibala bannaffe bano ze baasiga mugume binza okuba ebibala bikaawa naye mubiryeko mwe bamunyago well so koma honorable Lutamaguzi bw'otunulira okwerumaluma mu bibiina ebiri kuduluvuganya gavumenti musobola mutya okukakasa bannayuganda nti musobola really okwata eggwanga lino ne muli kulembera nga disagreements ziri ntano zibalimye okubeera nga mumalawo mu mirembe kati Kikonyogo nawuliriza bulungi president w'ekibiina kyo Patrick Oboy Amriat ng'agamba nti abatule Katonga bangi ku bo si bammemba ba FDC as we speak nga tebamaze emyaka ena something like that nga tebatebazza bujja bwa mmemba n'ebirala do you want to confirm that ku TV nti abawoomyemu eky'okudissolving ekibiina okusuza kusema teeka awo mwe si bammemba naye kali wakategedde yes mabega kubanga FDC constitution yaffe niwo gisoma jagamba membership membership ya FDC ogirinyuinga every year bobera memba buli mwaka olina okurinyuinga n'esingiro 10 bweru tunga okola si orinyuinga membership bwato girinyuinze oba tobera memba akati kati bwe sibanga tebali nyuinga kadi zaabwe my president abera ne extra information isigana ndali yaffe bwati omuntu abanga tiyayuze kadi ye kadi zagenda mateka na ganze ndi FDC kati nawo abira na patent ndi FDC kati yayitu nga kadi ye renewing of a member but member buli mwaka oh it's as simple as that so kisoko kuba na doctor best kuza kusema teka si member nga lukwa mu si member sagala nyo don't discuss individuals sagala nyo kogera kuita but we need to be clear naze kugaya chiri clear mu constitution constitution is clear buli mwaka osaso yo singiru 10 to renew a membership bato chikoze ne wobera muri yat eh olina yagezi na kuchallenge nga sebo ba member bo batulina okay then mwa Kikonyogo tulabye ba member abamanyi for some time kati ngabajja be kutula ko kibiina kya FDC
ajukira joli abalamu wano mu 2017 nga mwakava mu kulonda jeno muntu alioka yabulira ekibiina before that twala bakuondrobo Betty Kamya on zimba nabalala nga babulira ekibiina ebiriwo kati binache oba split sezo zinache zibayigirize banga lino lyonna oba mutunulira bitunulira ne bisigalawo nina information nyingi nyo kwa FDC. Share with us. Emusu wa jisi ya ringa. Mayu waliwa information jofu na kubango uli mchifo. Kwa hini na jana kubida. Kwa hini na tupeda wa wabweru wali. Na anzibila kaa kantu. Mwenzi ya kumpeo ni mko ugera. Siba na mfunanyi zi wate. Kwa hini chukoliku kuna mkubili demu neka. Neka tuwale yu njitomu. FDC utuwa yu tujitandika. Wali wabu tuwata nike FDC. Abamu wate gaya Dr. Besi. Abamu doza. Abamu bali wazwa Dr. Besi jitaja kuda. Abamu wawuli ya Dr. Besi je. Agenda kuda exotas soka weyajira weyatukira entebe bwati oyo member baduka bapulukola abo amchala matemba abo nabalini yase nibo nabonda baduka nibagenda kati FDC sibade nomo abantu abamu kola shugamanti twatanike kintu kino ndoza kino ndoza sija kifuna kangende wano nati waliwo abantu abamu abagenze nabaina ebibatabanye bibanyiza wena ka chikonyogo abali awo sija kubyana na mirembe kanvemu tibatanise kwa muliyati tebata nikira ku muntu abumba atanika neri mapega yate budo mwate kamu cha solo kuteka mu ekiruma abantu omuko kulolera baina pate nokusinga bannabo okusinga bannabo bajina mu gundi ya manyo okusinga bannabo ne budo mwai naka akoze ate member constitution africa funa twenkana ne budo mwai naka yakola kasobola kali bwe kujumiza individual budo muchi yateka mu Nuna doloza tukundi ya sido kuteka. Mwa uliza yu mloza yu sido kuteka. Ulo atabala batika mwishi nene nyo. Nika temo ugira. Katibu kukule office ezi mu Uganda. Bia imu department ya fe. Ya mobilization. Umari jeno mtu nangu menali. Kungu. Teri office mu Uganda ya guru wao. Matukuli sigini ya chukonyo kujono. Yofu dise ya soka. Mwako zile za mwenda kuzino. Ate teri office jetuwa gula uu. Ngajeno mtu taina mkono na hii. Kwa kani sisi yezino nyango rumu rumu ngazi wanzo wa nazireta ukisikia mkama wangu kakati mwa abashuru lyo kumpi mule ba kufuna aba munga guntu mazo fika kwa kala mpoliti so amanyi noko ga gundi yakola nyono yakola nyo nina manya ugari collective chi responsibility bwezo zebandoza collective mind so how do you respond to allegations that aba mukubatula enaje nanko mukozesebwa abali mbukulembeze okutabangula nokumala wechibina President Museveni ne NRM ne kibiina ekirala bwekitageza kuyingira bibiina birala kiba tekikola so it's true no wait a minute njagala owulirize topapako okudda mu mangu njagala omuntu kakati ku ssaawa eno amaanyi g'ekibiina gali luddawo the capacity to resist any force eyagala bajjawo bwe balemerera naye temulina mugaso muba week okitegera mukama wange ayagala okufa ebya FDC bwe batusobola mulwanyisa kumuggyawo Naba siza amani. Ndiya fupati ya mwabako zesi. Amaji tute. Na hati filo kutegela. Pate. Tuturi ya chikonyogo nti FDC. Pate hili biga tani chikonyogo. Individual na yuwa mtu wala. Mungu isoleti kumuteke wali mungu genele chibina cha mwemasu. Ebi ba. Abeka tonga sibe chibali mkola kati. Because they seem to be isolating mwe. Abili naja na mkumbi. On grounds. Nti. Mungu enkozi sana loje ya good DP. Timu mulinga bafuse ba good FDC akati ati munyagwa achiku kwangubuli ekintu chimu cho inokutegera botegera anti munyagwa ye muchamu bwo ino wongo bulungi ataka munyagwa nga individual mujem toga matuke tu baninge na jana nkumbi kwa aliyo munyagwa kasawa bogai tugeru baninge na jana nkumbi tujiteka kutaka kwa aliyo munyagwa cheza mwina na mubuzibu mwino bunafu If you cannot remove omuntu gomuloza anti muchamu ina jana nkumbi mwito tukaguza kuja ku president Museveni you have the capacity to do it tabale mu mazima kakati kwato oyo omuntu oyo omu muzoenge ko oyo mumujemu wado ne claim zigama anti waliwo abe katonga benyi walwanisa jeno omuntu okumujamu so amulwanisa ye mabegeri Sabe bali tambu na amuri yatu baga mbanga wa masiri bacho gela wano tuwachuli ya kecho yenso kwa lachi amri yatu nita kwa tono zengkubuli li anti mbuziza yenso kwa lachi amri yatu yatu genti kekasera kasera kena kutuka baino kweto nila jeno muntu anti vekari njami mkwazi nalinda ba teri muntu FDC kweza kuruzinga
aina ranka ya waguru kusiga jino muntu nani he was a major general former army commander and a former president ushitegera eh ni yatuka na hata mwanagende we agenda pati ya sigara huu that's the beauty of where muntu akwera abantu wali civilized ushitegera mkama wangu eh ni pati ya kola chi tiagana tujono one difference ni wo difference ni wo kusawa ni yakuwa mataika yakuwa mumuganda wa difference ni wo kusawa wenu bantu bagamba tusoke tuzike kino wauli agambye tuchizike umwezi mukaga ndishende woza mayi wali bintu yosagira mu aya kana ko kaga that was kaji pati kabade bazanya bana waka ngai tata ne mama ari gona kuma ko that is then so was it daddy ngina kugowa no da no tawanya kati gwe to kubo mwana oyo mpi ngogera mazima abo sanga chindiko kakati kakati fukula fuchovola ba under normal circumstances zenga chikonyogo na disaka nyuna kugera ku bintu bino kubanga from the beginning tebina jibiraga but does their threat rather their resolution threaten you ngechibina sese ngo yekata manyi mateka atabade mu FDC banga dene atiti lebitalimu atabade chibina cha fejichava FDC che chibina ngabine bila byola ba echafo twa forming reform agenda ngo rikone taga yokubera PRA umuyekera ngozo na jukira eh ebanji bona fo mbaba kwata bana fo bayine nkovu zinagira ni mukomera ne basi bako eh nina kotata umuntu ya forming chibina echo Afrika yuko ni taka ya PRA na utajita na ugena masu. Uite za gaba kwa gina badja uo, noti ya. Soko nile, yeo ya niyawa niyawa ya baku gambi. Yani. These are senior members of the party. Eh? These are senior members of the party. Hanti katu watu kuti isamu. Ni mkubo gorela. Singami yubo gira mbadete mbiti ya mwami chikonyogo. Mwalibade mreactinga ni force eno yona. Wala vya Patrick Oboi amreact mu press conference. Banunava itabuli chikachama nya. You know, so called the president of the party. Really, we are going to be talking to him. We are going to be talking to him. We are going to be talking to him. Let them talk. Let's say just for a while. Now, what are you going to do? We are going to be talking to him. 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 We are going to be talking to Because mateka wa mabakiriza akiriza delegates conference sibu ya hei tati delegates conference mtu waliwe ni mwenye waka soda kamwe wabamulika mwumala waka mwe ni mwaka katufutsa delegates conference FDC sujijewo siji batekeza mkonstitution nawe batekeza abali mateka sitekeza mkama wangu kakati zile nani bade sibi ogela na kubino kwanga sina chentia tumanyi ganyi Where does it live as a party now? Hakati chatu kola bubi nyoge mazima. Oita iza kuli matuli ape. Chatu ziza nye mabega. And at the same time, even negative praise sometimes can be positive in a way. At least you discuss us now. Abana uri ya mitu ya wataiko kusensu labe njini. Kata wata amba ete mamanyi. Tipa kama wafe wane wale ete cha sente. Nenga eimu ya wale yari nene. Yari ya kusanya ochi vina chino chijau. Yes. Ba munyagwa bali te chasend. Asi munyagwa. Munyagwa te yali mukubira. Asi said it here gabe cho echo echo. Si cha kutesa ko. Ba chete kadi bali sa ajogere ku munyagwa. Njaka le ngiri ku abaso ku chireta. Ba chete aba ina plan. Toza ndi bali te ina plan. Okulete che chachi e chasend. Tibu ne patani ko kutamwa kutamya abantu bagenda okulumba buli omunga yekoze chi. Nga yeta bidwa. Na shigambira wano. Tizi kani ndi report. Ba program nono mwami yaliko. Report ni njia. Yeye nabuiso. Yeye nabuiso. Dokta Besi jana ajigana. Atenga yeye ni yabakiriza. Atenga mambo vili kwa. Ya signinga. Echidu ya bebi sigo kunumazi. Tuilo kwa ya namaz masamu tigui. Ya signinga bintu bibili. Jem kugambi. Na signinga ati report ya den tuf. Tujiisiza ngabweri. 100%. Na signinga choku bintu kulonda kwa. Kwa hali woku gede maso. Avataro na uba. Video kwa ya signinga. Resolution to mambi vili kwa. Ngachi ya mani. Then. Kakati wamalo kusaini nge mitu yonobi kula wote. Ate uwechusa. Unkwa sobusungu. Niecho tuchileke. Echisimobu kwa sawa. How can they go with their resolution? Resolution. Ngele wajitandisi. Wewe mtu watula muti. Na gante ni delegates conference. Katude muti. Wewe ulideko delegates conference anywhere in the world. Wewe ulideko delegates conference anywhere in the world. President na janga asuma. Muspeech ya president. Nibajamu resolution. Unahabira mdelegates conference.
president naje na wagundi ye mwami kwa yagenti ye tele president naje na soma resolution wa maya gundi wa speech ye na waino kujua eh report ye na jamu resolution kadi ya denga seminar katongole mwa soko ya denga seminar tega seminar bemuisha mu seminar tefuka mateka mbanga abi abogera mwao honorable munyagwa babale nyo honorable munyagwa Biebas banno bibasazewe katonga their resolution is seem to be dead on arrival as we speak umukuru akugambye ne yabadenga seminar mwatu de babatunde kirundo kubaya bona ne munyunya mwao ne munywa nete bina impact ya manyi eliye kibina erese jya kiraba mungana ange mugoberede wano ngo mulaba amalala gabatuse ku nerves ndira si ari character yago shimanye ayitika katikati kwa mtu tabye butabye kati okwataganya nabagagga nofuna amalala you see abantu na joininga Dr. Besigye mu mwaka gwe 12 ku ngunja ka Israel Kavei 2000 nze na joininga Dr. Besigye ku mwaka gwe 12 nava bugorobi nga haji sebagala empapula za feba ziganye tugenze ku inebu tubanje empapula nga nayo teziri iyo haji sebagala natulagira nti mugende wa Besigye ne nkulembere ekibinja ku bigero kuva bugorobi paka Christ House tuimba haja agambye nezuguka wa Besigye benaguke wa Besigye ne mpebwa assignments teva kulimba nabo kunganya obumye 15 tosoba buka mamu kidomola kya mata teva kulimba Besigye singa te yasala ontu tandike ekibiina ekibaita FDC nange ekimwendi bano bakikonyogo ne bandi kunganyiza 15 the only man that had traction their traction yafula bano kufuka mbu nafe tansi finda tufu bije byatandikibwawo actually FDC okujikola onajimanya alliances ezakolebo walo kibina kya honorable chapa karhanga walo pafo walo ninga tibili musupu the Davis just stepped here from South Africa buli kimwe kyachuka buli kimwe ne chuka so njagala amalala gano gafukoga FDC taina yo muntu munene mulala muntu ali omu Dr. Besigye omanyi walo olugero olugamba nti all animals are equal but some are more equal than others nze Qur'ani gye nsoma tebalina Patrick Oboy can you listen tebalina Nandala na watasoba ku biwango nyumia ku papa we Vatican ate nolita saba Kristo wena mulanda you see jagala tubere very fair let us be fair saba Kristo wa kanikereze yewalu kitamaguzi Papa yogedde twogera ku papa anti abakulu mboka tuli kiti papa ati woga mate saba Kristo weka sangombe naye wali omusajjo yambale safari nene yenga tumwogedde ko you see newa yoko saba Kristo kani papa cha yogedde buli yogedde kiti you see eva wogedde you see njagala nkunyonyole muganda wange Dr. Besigye has sacrificed and buli kyosubira in the name of FDC. Yani achiganye. Yafirwa ne muganda we kumpingo. Ani achiganye eso. Fefe mukama kutonda mumuze mirembe. Tuli achiganye. Nafa. Si kakati omuntu ayatoka no firwa muganda we the only brother he had. Nafa ne bamuzika. So you see kakati amalaga gakome amri ya honorable hata maina we yabera pate president. He doesn't even know. Mubuze. Ani amuleta. Geno mbuze lebatu subira mukaduku lwembala lanze na ye. Yamanya na lese marriage yava. You see, na eso ya Dr. Besigye na mugamba nali candidate na mugamba ekibiina kikukyude muwagirenze nzije nkikume bulungi wani jono nyina bauza ndugu munyago wacha ndugu munyago na muga dokita nze muli kunyoma nze mukinkwa senja kikuma tejina kigenda kulaga ne wani kikumye uliriza bauza mukuru munyago wacha echo bachi ne ranje gola bali candidate banzira mu busi ya ku street de kamuli ati agenda olonga amazo ku samplinga walwa abantu abamu abafa bali baganyukiza mu munyata about 100 votes plus kitsibes je yanzija mne walwa banzija mu kana agamba ogenda kutoburu nenvira mu street ya usia na mulwanyi sani ya magbarige kubaka ni ulisen
akalu wako wekagua kakati yali nsobi Katongo okuwagira Amriat then mu 2017 because I remember na covering akalu wako enambole 2017 Amriat yali okawangule jeno muntu banji kubali Katonga kati then ba esirabali teka rather bawagira bawagira Amriat nauna tunu yagenda okugusa ekintu cha defiance switch off. That's where you go wrong. Okay. Ona lewe semujui ya richi ya personal campaign za jeno mungu. That's true. Omula lango jeko semujui. Can you listen and move slowly? You see others say where you go wrong. You see, ona lewe semujui. Nyo ya shimayin tizena ita imukipa. Ukaruwake enambole. Ona lewe salamu. Ujukira. Mena yukha itebo. Ujukira. I remember. Ochovala mtu sanyo wa. I remember. Mtu watukira wa maha itebo kubanga ya training. Geno mba. Zari cha hapa sanyo. Hmm. We are up there. Kakati ono. So ono wademo gabati. Mekati. Femwe fudi sinze na kayingi. Na nyeze na ingi enda kuyingi. Na singa besi jete ya gena mweki zaidi. Nye na geza kwa sikani baroboni. Ukwiri wano vichinga. Ni mbufu katuli makereri. Pubi sera ya piyara. Nge mkwe ziri mbakuru wa rasi gara wano. Ngokisika zomura muinda kuduka. Nye na muna achimanyi. Na tu sumu femwe fudi sinna. Ingwiri duwe vwa ni wampu wa akiti ingi. Nasunu mobilizer. So chikula ganangi sari mkulembeze mteni. Mwani kumpisa mranksi yezo very fast. Okay. Jigenda wano genda wano. Batu chetukezo wako kubalaga. Nti Katonga bali ye Katonga wana kasavu kanyama. Echoku vidi. Te wali gotu wala na. Ena jana nkumbi. Amuli yati. Nzevansiwa na yoku. Duku lobuwe la mkampeni yoye ya mwani tanga pati president. Tuwa kubarari zine batu. Mubuze yu askimu. Babiri wetiti. Nge moto kanaina moto karwe. Nga njivuga nga yewa sekumutu. Nzevuga amuli yati yewa sekumutu. Akoi. Na muje mbalaro kumutu sekaba ni gantama ina vili kumzi. Katiso. Kaina wasi wa problem. Kakati betu kugamba. Use those contacts. Betu kugamba. Betu kugamba nti njini moku temuva. Njini mogo mzesi murunji. Oli denestani. To weka angaviriza, weka angaviriza. Africans, mufuneo kade. Na mwemu yigo gama deruwa mkwati demuchituli ili timi resign. Okusingo kweka angaviriza. Mm. Yes, kakati nga marini. Waluche mutimba. Nena njagala tuchi resting once and for all. Honore utamaguzi olese ceremonic judgment ya kule wakubwa kumwana. Hmm. Wanote, why it doesn't apply? The FDC constitution, here it doesn't. Because, with all due respect. Sema teko FDC ono wano msoma. Hmm. Baba nino yinyi wa founder members. Hmm. Pagamba, time wezo kutuka na achema lina natu njaga KHV ina chino. Hmm. Bwari banga achitute, ngate chari mikono jafe, na bateka mwenye nge ya satu mwomu kaga. Hmm. Sanziweu. Ojisome kee nyiwo. Njirina wano. Dissolution. Hmm. Sebo unayotamaguzi. Sema teka FDC yinyi ya gamba. Mula bango mula banya zenga antwala. Mbenda. Muzite. Musanyi u. Sema teka mwemulina wano. Yes. Bano waji teka. Article 36. Hey. Nte mula banga mspresident msavini antwala. Nzigwela yu. Nzenga FDC. Yes. Musanyi u muzite. Sigena mikono jamu sebe. Jaji sekana agamba. Nebda. Kaka tukudira mkuru utamaguzi. Mwaraka mwene batu wala DP. Nemu kumwa uvugonga luvali mbe kaka salvai tugenda mwochi za musisabo. President mbe tagenda chagenda kutuwala. Nde kati. Luvali tagenda mutuwala. Nemu kutagenda kuzituwala. Nesabo ligenda kusayana uo. You see. Honorable Munyakwa. Yes, sebo. Fedipu wevali bajituwala. Nze narisiri na chifochabu kulembeze. Erono yancha azanga kunanka. Nemba ganzo kusinzi ila chenda pa wano. Kuvanga echigendele lwa chamu seveni. Kudivide ya nirolo. Nengamba nja kusigalanga fokasi yangeri magere. Nozero bado jongo bende. Yonambi manja. Era guomo ya gira. Yonambi manja. Kakati ene wamwe gundi elio. You can still go to the table and come to understanding. Kuwache muli no kumanya. Museveni tasobola kubali kanga muli chie. The conditions are clear. Katonge ready for talks. Neto agamba. Let these people. The abali gundi complaints. Abali wazi mantibasi uke mpista. Basi ukeba debali. Delegates conference mkuru wa saviri wajari ya ise. Eje. Era tunule musonga zaabwe honaleba amuliyat ne honaleba nandala. What's wrong with that? Okay, ngenda kumukumbula mukatono just in a minute honorable Munyago. I've been najana nkumbi bangambi on one of my shows. Kanti abali e Katonga ne babera baagala nnyo tukukakasa tabasobola kujja wadde ka bloka a brick najana nkumbi echo chitufu huh echo chitufu
So meaning mwalikedo olusozo olunene nnyo mukwagala okudizolvinga ekibiina. That is correct. Enaje nakumi newe yagala kati okujja obujja katwen tosobola kubanga it's a garrison. Mwami Museveni yazinga wona. But why you see that kind of by can you protect me from the jukira twatukana okutuuka ne tugamba kati kuba olukuŋŋaana ewaho nale waswabirigwa ku woteri yebusaba remember amajege 15 ne baleeta abavuka abalina amayinja ga minzaani ne bakuba kyama n'obusi ejinja lya minzaani ku mutwe n'afuna blood clot ku bwongo you see njaga kulaga mujeno omuntu yalipate president ngaona lebo nandala mafabi amuyekera mtu being a major general yaleta kwa dwa polisi ku kitebo gwaona andala. You see, President Museveni, he's trying to take the FDC. Inti ajitwale n'ebyayo n'etukulayirira. Wachi tuja kujochanga jetise kumutwenge nenge yako. Ne President Museveni tayina byakola. Wachi tuja kujocha ngajitande kumutwenge nenge tukumutwenge. Na hiye, kakati chino, chobuza. Chechecho. Mkulu ya tuchitulekele ngombe yu. Kakati, neu nyemi tuja wa ntabali mwopposition. Nemanya ntio uzubuli kumuseven. Yali na katemba inaya gara tutabangula. Na succeedinga. Mituwe mikalu. Nanchi manya. Kakati ya kale jemu nyagwa jatu tabangule fwe. Obono ajatu tabangule. Utamaguzi. Tebali na senti uliza alina. Ah, ne bazimuwa. Kakaluruwe mwajia. Bazimuwe ajatu tabangule. Kakati. Ibyo byekwaso nze bwe manya nti nina ekigendererwa nga ddala kiramu mufuwe kiti ne bw'oteeka emiziziko ku kkubo mbanjala kugenda wali nga ntegedde where the challenge is sure katolaba luli omusajja yagamba nti ye nandala mafaabi yatwala simanyi miliyoni 300 wakanukiza besigi azitereke yamubuuzaako nti zavuddewa source bimaze kugira n'ebibatabangula. So ebe bya kwekwasa kwasa katugana wiraho nabo tamaguzi wanagamba omanyi kati mwamunya kwache mwandikoza na chikonyogo mwegatte nibo mba mulino buzu yengate yegatira mu dipping amanyala agala kujja ku sebe bali bamazo jitwala anti ebizibu byaliyo wandigunye ne ebizibu bali bamazo mugamba kakati sigenderwa cha fe kujja ku sebe katwegatte tugumire ebirala byo natugenda tujja ku sebe eno yo position ya Uganda basewe ne banyaba batuliza otula wanepo nabo tamaguzi. Yesu sana kugamba kaludaya wabiulide. Wakomye wagambye yakulira nyongo wagira section ya mpuga. Mu program eti abadansi bakama tugembe. Ah mu program eti. Ne bantu betulira. Gomogerera. Dakati abera o just kubuza abuza kuleta mbino kuleta bino kuleta bino TV. Kuleta bino. Abeka tonga bagala kusatu left this. Nite kisoboka basaga. Mwani mukongere kuna mu. Kakati gambe bye bitambula. Kale. Si go wa mateka. Mu ndebu ange buno. Le katugere mba. Mu ndebu ange buno. Ikonyoka. Yaga tugate ko nite kisoboka. Isi kisoboka. Aba kibajja kigata. Abantu. Nembo che bagale, kibagala kisatululwe. Abantu be FDC. Omanyi zengo balede banna bya ofuzi. Owe kitibwe yasirukwa goyo. Lumina lincho gona gandam 7 yava mu UPC nagena mu DPC baji nakola biche okay natandika ekibiina ki nebo laba mu nabya abufuzi ye SDP ye DP ye Subi ye FDC taina ja kutwala aye taina iranze singamba de mtu ataina kibiina eh wamwe katonga mbade sigira teri Subi naye wabula munyagwa ati naye yomu kwabo. Ye yaliko mu SDP mu DP simanyi mu FDC kati ali mu lugendo kati bagenda kutandika ekipya tebalina mugongo tebalina kakati mwene mudawo ne muloka mugamba omusajja mu 7 omusajja mu 7 kunyu ne batuita buli manyago naga buli kika nadibanga simanyi biki ne tebalina kigendererwa owekitiibwe lyasirukwago tayinza kungamba nti kakati ategeera omulamwa gwa kanukiza besigi gwiatandikira ke FDC nti yabakulembetemu abatwala maso aja kituwa nabade nomchala Ingrid inayo kusanyuka nakati yogwe twesize lukwago yakongera nyo ne gundi yakongera nyakchale na ulidera power manye bantu banomba ulirizanga agamba yabuza Ingrid cho musajjo dagati oyo bubi muzibu kakati abo baveko kakati
era nawulize ebigambo bya Kanukiza Besigye ngayogere Katonga mu mugundi yabwe nagamba nti our brothers in Noop bandibadde batwegaseeko wano naye tebaliwo balina oba bali mu diaspora something like that abadde buli wagwa naye nagattako ekigamba nti they have given us sufficient financial support ebintu webityo oye Kanukiza Besigye oli yagenda ku ofiisi za Noop ne bamutega ekifaananyi kye nga kinene nnyo bwe yavaawo ne bakijjawo mu Noop lwe baamuyita baateekawo ogufaananyi gunene nnyo bwe yafuluma ne baguggyawo kisigalewo kakati olwaleero akugamba nti baganda baffe abo aba Noop bandibadde bali wano yabatwala mulabayo mmwe kati ebyo byebiriwo kakati oyinza okulaba watermelon yenu ono watermelon kungulu siragala munda gundi era takyegaana ate tekivuma nze mulimi ompita kyompita ne Kanukiza Besigye bamaze okubanga bali mu lugendo olugenda mu Noop you predict that Dr. Besigye era ekibiina ekipya bajagenda ekibiina ekipya ekigenda okukolebwa siri Katonga nyinza okulakulaba Dr. Besigye tasobola kuyingira mu Noop anti kakati nze gwe nkakasa atayinza kugenda mu Noop yoyo munyagwa munyagwa tayinza ate ne munyagwa mu Bungereza.